Mutereevu nkulamusizzaako atulaba ku KTV program Kingdom Touch olunaku olwaleero ne nkugamba nti wasiibye otya kansuubire oli bulungi. Nze Munnasingo Mary Namirimo buli lunaku olwokutaano kasita zikoona ssaawa emu ey'akawungeezi paka 2 tubeera Butoola Malusu na Ddooko oli mu program Kingdom Touch nga tukuba touch mu nsonga ez'enjawulo eziba zigenda mu maaso mu ggwanga. Kansuubire oli bulungi ayita mu kusoomoozebwa okutali kumu nkusaasirako ate naawe afunye ebirungi ebyenjawulo naawe nkusanyukirako ne nkugamba nti weebaze Mukama Katonda olw'ekyo ky'osobodde okutuukako. Tonyoma buwanguzi bwonna ne bw'oba olaba nga butono butya oyinza okusangayo ayaaya n'okubutuukako naye nga talina mukisa. Nze Munnasingo Mary Namirimo ebigenda maaso mu ggwanga bingi nnyo, amawulire mangi nnyo, naddala ku luuyi olw'ebyobufuzi amakooti gali bize nnyo. Ensonga zonna nsuubira muzigoberera bulungi nnyo nnyini ddala okusinziira ku mawulire ge tubatuusaako nammwe ge musobola okwezuulira nga bannansi. Tuteekateeka kulonda kwa bassentebe b'ebyalo era akakiiko k'ebyokulonda gye buvuddeko kaavaayo ne kalambika ennaku entuufu bannansi ku bagenda okulondera bassentebe b'ebyalo. Abakulembeze bano babeera bakulu nnyo kubanga be babeerera ddala mu bantu butereevu. Twagala okukutunuulira kuba kugenda kubeerayo 28 omwezi ogw'omusanvu guno gwe twatandise. Twagala kulaba bannaffe ab'oludda oluvuganya gavumenti bakweteekedde batya. Naye twagala kuba na tooki mu nsonga y'emisango gy'ebyettaka. Emisango gy'ebyettaka buli olukya gyeyongera okweyongera obungi ate gye gimu ku misango egisinga okukandaalirira mu makooti. Tulina omubaka wa Kasanda North omukulu Patrick Nsamba Oshaba agenda kulamusaako ate tutandikira awo kono tusanisa okulaba. Nange ni Munnasingo. Munnasingo. Iye. Sanisa okulaba hono. Ate bannamirimo be banzaala. Nafunye omukisa nate okubeerako ku Kingdom. This is my first time. Nze ne Kingdom TV yonna okubeerako neyanziza mwebale kumpa omukisa okujja kubeera nga muzikyako bino. Ese ebyobufuzi obiraba otya ensangi zino? Ebyobufuzi embeera gye tulimu tulinga nkoko ya mutamiivu. Tegeeza ki? Enkoko y'omutamiivu bwe lukya ekeesa lukya. Ekeesa lukya essaawa yonna wayagalira agiwuutamu supu. Ate naagiwuuta agamba mugisale essaawa yonna. Tebikyali predictable olw'ensonga nti amateeka baagatadde ebbali ne wakati batufugisa family. Ebyobufuzi bibeera predictable nga bitambulira ku mateeka nga tebitambulira ku birowoozo bya muntu. Ate olwaleero tuli mu mbeera ey'okubeera nti omuntu bw'ayeebaka ku ludda bwe ruti byaloose oba byalowoozezza enkeera ng'abikola nga teyeebuuza nakwebuuza etteeka ligamba ki. Nti abo bannayuganda ssemateeka beewa okuvunaanyizibwa okubeera nga be bannannyini ggwanga lino bo banaagamba ki. Kati obula nkugambye nti ebyobufuzi biri awo tebikyali predictable. Kyobula nkoseza ekyandi tulinga nkoko ya mutamiivu ffe ababirimu. Bannabyabufuzi. Kati bannayuganda bo ne baba batya? Bannabuganda be bannannyini byo. Kubanga bannabyabufuzi mwe bakulembeze ba bannayuganda bwe mubeera nga muli mu mbeera bw'etyo nga n'ensi bwe mutyo bwe mugiraba then kati aba balinamu essuubi bo balina kubeera batya? Era njagala kugamba bannayuganda naffe essuubi tulirina mu bo. Ababeereyo bannayuganda ababeereyo bagambe nti essuubi ate balirina mu ffe. Tuli obukadde 52 obw'abantu abali mu nsi eno mu ggwanga lino. Ababaka ba paalamenti abayimiriddewo ku lw'abannansi balinga 6. Kati population yene eba ekoze ekintu ekiri risiki ennyo okulowooza nti ffe 6 tunaasobola okulwanyisa nakyemalira obukadde 52 buzinze mikono. Ekyo tekijja kusoboka. Era ffe tubeereyo nga tugamba nti bwe banaanyiiga banaabaako ke bakola naye bakyagaanye okunyiiga. Mu bufunze temulina kiddako? Bw'okirabye mwe ng'abakulembeze singa babeera nga bannayuganda baba tebanyiize nga bw'ogambye
tujja kubeera mu mbeera eno fenna tujja kubeera mu mbeera etunyigiriza tujja kubeera mu mbeera nga tetumanyi kiddako tujja kubeera mu mbeera ng'abantu abamu bakozesa effujjo tujja kubeera mu mbeera nga bannayuganda tebalina ddoboozi buli banaasalawo okusirika yes ono bwe tugenda mu kulonda ku LC1 gwe mulamwa gwenjagala tusinge okuteekako ebirowoozo olunaku olwaleero obukulembeze obwo obw'ebyalo tumanyi nti bwankizo nnyo mu kukulembera eggwanga kuba abakulembeze abo be babeera obutereevu mu bantu ate be batuukira ddala obutereevu ku muntu asookerwako tusenga tulaba obululu oba n'okulonda okw'enjawulo ng'abooludda oluvuganya mugamba tekutambula bulungi akalulu kano ke tugendamu gwe bw'okatunuulira mwe ng'abooludda oluvuganya muketegekedde muti era nako tekajja tutambula bulungi bannayuganda banansonyiwa oba malamu amaanyi kubanga ekibiina ekiri mu buyinza tekikyasobola kuwangula kalulu kali free and fair tebakyalinamu ndasi ziwangula kalulu nga kategekeddwa mu mazima kyova olaba buli wabaawo akalulu bakola buli ekisoboka okukamanipuletinga either nga bakozesa sente nga batiisatiisa abantu nga bakozesa ba RDC badiso banya bapiso baviso abali ku kyalo okugenda nga batiisatiisa abantu omuntu akole bwe muti tujja kukola bwe tuti kale ennaku zino waze basement omuntu akole bwe tuti tugenda batwala mu basement akati akalulu akaddako kasuubiremu ebyera era ojja kuwulira enduulu wuno abadde kandidate w'ekibiina ekivuganya wuno bamugjeemu newankubadde tewali qualification zonna n'ebirindi gwewategedde ensonga lwaki gavumenti yaguze enkumbi n'eziweereza ku LC1 eggwanga lyonna handi hose baziweereza ziri mugabibwa kati ani agaba kudduukirira balimi Candidate- kuyambako buli bya bulimi kulaba nga bitumbulwa kubanga eggwanga Uganda eyimiridde nnyo ku bulimi nze ndoza twali badde tukyebaliza gavumenti atasobola kubanga thiimu yo ya modernization of agriculture nga ye thiimu gy'otambulizzeko omulamwa gw'eggwanga n'otugamba nti modernization of agriculture oleeta nkumbi but change is the gradual process I think definitely munnange ogambye otya change is a gradual process I think okutwalayo enkumbi nga bwe twetegekera modernization kati goyinza okuba nga tomanyi naye kati nze kankugambe ekyabaguzizza enkumbi kulaba kandidati waabwe nti alina kyakola ki kyayogererako esente ezaguza enkumbi baziweereza ku LC enkumbi ya mutwalo eri agaba ye kandidati waki era abeera kumpi nnyo awo nga w'amaanyi nnyo mu kutambuza enkumbi kuba kyekiri kyenkugambye nti tebasobola kugenda mu kalulu nga tebakozesezza lyanyi tebasobola kugenda mu kalulu nga tebayiyiza tuguze tutya abantu tebasobola kugenda mu kalulu nga tebakozesezzaawo mbeera tumaze wano emyaka 4 naye General Museveni ne gurupu ye tebataddewo value system ya bululu eri sustainable nti enkya bwe baba tebali mu buyinza basobola okumatiza bannayuganda kuba kati ezo enkumbi zaguliddwa ku nsimbi za muwa musolo to the extent nti n'abagenda okulondesa bafuddeyo nnyo okumakinga sure nti atali wa NRM talondesa. Why would the government be interested in making sure nti presiding officer agenda olondesa akalulu ka LC1 wa NRM? So kikutegeeza ki nti bo balina manipulated system obululu buno babikola kwejjaku naye nga bo bamanyi nti bajja kukozesa amaanyi gonna agasoboka okulaba nga bawangula akalulu byabadde kalangala byali mu generation ebyali yonna
era betugenda okuddamu nga tukola ki nga tulaba. Kitegeeza kino, kitegeeza nti every time government bulwetaba na value system kyovulaba abantu nabo ebyobufuzi ebyokulonda tebabitwala serious. Bamuwa 2,000 n'agamba nze nviriddemu awo, ne bamuwa 15,000 naye njagala kubagamba mmwe bannayuganda abali eyo muzanyire ku bino ebululu bwero si wano. Mulekewo abantu ababadde babatunda ku mataka gammwe, muleke oba mulolote omuntu agenda okubatunda enkya mujja kyejjusa nga babawadde siringi 2,000 babawadde mwali badde essaawa eno buli mu kyalo wekiri mwali badde muli serious okumakinga sure ndi munoonya omuntu omwesigwa. Njagala nnyo ekibiina kyange ekye-NUP naye we NUP atali mwesigwa saagala bamuwe kalukero siwa. Owe NUP omuyaaye saagala bamuwe kalulu. Owe NUP asobola okutunda abantu enkya ku ttaka saalyagadde bamuwe eki bamuwe kalulu. So nno kyekimu abo ab'NRM ono DISO ne RDC ne manya ne PISO abagenda okujja abagambe mulondo ono olw'empaka olw'okuba baleese enkumbi enkya tebagenda kubaawo. Honorable olw'okuba opposition obukodyo bwe NRM ezenga ebugoberera bweyitamu mu kalulu bugambe mubaamu okutiisatiisa kugulirira awo mwenga ab'oludda oluvuganya musaliddewo magezi ky'okulaba ng'oba oli awo waakiri ebyo ebintu ebyo mubaako engeri gye mubyeteekerateekeramu kubanga buli kalulu ke tugendamu buli lwe tukavaamu wabeerawo okwemulugunya baabadde bwe bati era nga bulijjo yes baze babiddiŋŋana mwe ne mukolawo ebyo tubyogera kuba ggwe kyoli mu kuŋŋamba tubeeko kye tukola omanyi kye tuyinza okukolawo ekirina okukolebwawo naffe kukwata mundu tugende tulwa ne gavumenti eno tugijjeko. Ekitwogeza ebyo kwagala kuyimirira mu mateeka agaliwo tugambe nedda bino si bwe birina okukola ki okuba ng'essuubi lyaffe ligamba mwabali mu buyinza mulina okweddako okulaba nga mukola ebintu ng'amateeka bwe gakola ki bwe gagamba. Buli lwempulira omuntu agamba lwaki obululu kati kibuuzo kigamba lwaki obululu temubuvaamu lwaki temusaze magezi malala amagezi gonna agaliwo kuforcinga gavumenti kuforcinga bano kuzanya playing according to rules. Buli lwe banaagaana ekijja okumaliriza be bannayuganda okwekyawa bagambe ebyobululu toddamu tubuulira. Be bannayuganda okwekyawa bajja kuvaayo ekibinja ky'abavubuka bagambe temutugenda baddemu tuddamu tuwuliriza ffe bajja gamba twogera bwogezi. Abo abanaavaayo bajja kwekyawa omulundi gumu bakwate mundu nga Mwami Museveni bwe yazikwata mu 1980 eggwanga gye litandituuse. Tusuubira nti twali badde tetugendayo tusuubira nti esi gye twali badde tugenda kuba nabo bakoze ebyobugagga wano ebyali badde be baali badde balowoozaako okukuuma baali badde balowooza kati ku byobufuzi ebiri sustainable nga ne bwe baba tebaliiwo nabo n'abaana baabwe n'abazzukulu baabwe nabo beeyigagalira mu ggwanga lino ne buno ne banaayagala okukuuma eggwanga nga balowooza nga abali moto ye muntu atalifa kiba kitegeeza nti eggwanga tebaliwadde foundation ekola ki emala. Honorable kulonda mu bitundu ebimu tugenda ne tulaba nga wabaddeyo okwemulugunya abaakabbye baakubye abantu baaguliridde naye ate ne tulaba ku oludda oluvuganya ababuwangula kati mu bitundu aba opposition gye bawangula bo bakola batya mu mbeera bwetyo ekisooka opposition okuwangula bwe ba NRM ekola bwetyo neeremesa lwaki tulabyeyo aba opposition kati nga nze mwennyini tinawangula ntya kakati ekisooka population muntu oyo mwakolera eteeka okuba nga erya weekend ekimala nga ye population gye baleetera ssente ne bazifuna ne bakola ekituufu bo kye baagala ng'essente tezigenda bakyusa ye population gye bayiwa amagye ne basigala nga bagalaba bulabi ne bagamba tugenda tuuka mu bokisi akalulu kakyama ye population gye baleeta ab'amagye ne babateeka wali nga bazikubba DR fomu ne wabeerawo ttiimu y'abaana abava ne bagamba temujja zitwala nabo ne bayiya amagezi kati nganze Patrick Nsamba bajjanga okubba DR fomu eyange naye ng'abaana baagiyisizaawo dda kati population ogisangayo abantu gye bali population ziwe zityo weeziri ate era nga ze zikyali entono era ffe abasinga kye mutugamba lwaki temubaako kye mukola
tuli mu kukola kintu kimu ku making sure nti population ezo zeeyongera abasobola okumanya ne bamanya nti kye balina okukola mu biseera ebyakazigizigi. Mu mbeera bw'etyo olowooza ab'oludda oluvuganya kyandibadde kirungi ne mu kalulu kano akajja ne bakeetabamu? Era nja kusaba abasobola naddala eyo gye muli nga musobola okwekolamu omulimu ogulwanyisa abagaba busabbuuni, bwe muba nga musobola okwekolamu omulimu nga temugenda gulekera oyo eyeesimbyewo yekka, bwe muba nga mugenda kwekolamu omulimu ogugenda nga mutegeeza abantu ku kyalo mwenna ng'ab'ekyalo nti ssentebe ono mulyake omuntu bw'ati ne bw'ati gwe baleese si mutuufu, tulina okufuna omuntu omutuufu. Bw'abanga omutuufu gwe mulina ye NUP mulina kukolera wamu, si kumuleka kugenda kulwana yekka lutalo. Bw'anaalulwana yekka agenda kusanga manya buno obusajja manya bwe bukyamaani bwe NRM, asange manya be ba village security officer, asange manya bapiso ababagenda nga batiisatiisa abantu, manya ba sub county, manya diriso, ogenda kulaba poliisi yennyini eya Uganda ng'eri ku ludda olwo. Naye bwe muba nga musobola okwekolamu omulimu mmwe ng'abantu, candidate mumuleete, kisoboka okuteekawo embeera candidate wammwe n'ayitamu. Honorable oyogedde ku nsonga y'abalonzi okugulirirwa. Olowooza ekibalemesa ekibaviirako okukkiriza bribery eno si kuba nti n'obuweereza mu bakulembeze be balonda oluusi bubulamu nti after all tumulonda agenda naye kwesanyusa kati nanga mpa gwempa. Issue seeyo. Issue abantu kulaba nga obululu tebukyalina makulu. Si kuba nti abalondebwa be batakyafa ku nsonga z'abantu. Issue akuba nti bagamba nti balonda ono enkeera kagamba babirabanga ebyokusaaga. Abantu basaaga mu busaazi, ow'amaanyi yajja n'awangula. Kati bo bagamba lwaki nteekawo olubiriizi lwange. Mpe nno gweno yampa. Kasande yo waliyo engombo otuukayo ng'osaba kalulu ne bagamba nyenye emiyembe. Naye ku mulembe gwange byakyuka. Byakyukamu. Byakyukira ddala kuba nabannyonnyola nnyo. Natwala obudde bungi nga mbannyonnyola. Tulina okubeera n'abakulembeze mu bifo byonna nno, si ku kino kyange kyokka n'ebifo byonna tulina okubeera n'abakulembeze abayimiridde. Kubiira ku nsonga y'akalulu ako obudde butugenzeeko tugiveeko tugende tuwumulemu ate tudde n'ensonga. Siyina bingi byakujoogerako naye njagala kugamba bannayuganda beebereremu nga balonda ani abagenda obbakulembera. Mujjukire Chairman LC1 yakwata stamp etunda ekibanja kyo. Chairman LC1 yakola recommendations ezeewo. Chairman LC1 yayimirizaawo manya biki ebintu ebisinga obungi. Alinga abamulamuze ba gavumenti so yetaaga omuntu omwesimbu. Kiddemu kyogambye nti ne bw'aba NUP ng'omulaba alimu kano nga si mwesimbu temumulo. Nakyogedde dda. Kale program Kingdom Touch tukyagenda maaso, tugenda kuwummulamu katono tukomo n'ekitundu ekyokubiri tovaamu. Kulikayo nnyo mu kuwummulamu, tukyagenda maaso ne program Kingdom Touch. Njagala olukuŋŋaana lw'abaweereza olwa Annual Ministers Conference lwa mulundi gwa 3 lugenda kutandika ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno ogw'omusanvu, lukomekkerezebwe ng'ennaku z'omwezi 2 ogw'omunaana. Abaweereza mwenna mu bitundu ebyenjawulo, mu bifo ebyenjawulo, mu busobozi obw'enjawulo tubayita wano ku CFC Emmengo mu Kisenyi, omulabirizi Dr. David Livingstone Kiganda ne Mama Cindy Kiganda be bateeseteese tubeerewo nga bulijjo bwe tuzenga tukikola. Tugenda kubeera ne Nabbi Akonai Ebeneza okuva mu ggwanga erya Ghana ng'akuwa obunnabbi bwo n'okulaba nga obulamu obukyukako mu ngeri emu oba endala. Abasajja n'abakazi ba Katonda bangi nnyo abagenda otukulembera mu nteekateeka eyo. Mbadde nsaba weekubirize olunaku lumaakingi ku kalenda ekirungi si lumu osobole okubeera omu ku abo abaganyulwa mu nteekateeka eno. Nkyali Munnasingo Mary Namirimo, tugenda mu maaso n'okutunuulira ensonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu ggwanga. Ndi n'omubaka Patrick Nsamba Oshaba okuva mu side ezo z'Ekasanda. Nsamba Oshabe. Tutunuulira ensonga wetugendedde mu kuwummulamu nga tutunuulidde Kalulu Kerosi buvunaanyizibwa bwo gwe munnansi ndaba okusalawo ku mukulembeze eki agenda okukukulembera ku kyalo. Abakulembeze bano bankizo nnyo kubanga be batubeeramu obutereevu. Osobola okumala emyaka nga tolabye ku mubaka wo wa Parliament naye kizibu nnyo okumala wiiki nga tolabye ku mukulembeze wo wa kyalo olw'engeri gye batubeeramu bize mu nsonga zonna nga bwe muzimanyi obulungi. Kaakati tugenda kukyusaamu tutunulire ku nsonga y'emisango gy'ebyettaka
okunoonyereza kulaga n'ebibalo byoleka nga gyeyongera okubeera emingi buli olukya. Endoliito ku ttaka ne bwe tuba tukola mawulire tetukyakola mawulire kumala lunaku nga tokozeemu ggulire lyankayana ku ttaka. Kiringa ekyafuuka ekitundu ku ggwanga lyaffe, kiringa ekyafuuka ekitundu ku bulamu bwaffe, naye tulina okwetegereza obuzibu buvaawa. Bwe gigenda mu makooti gikandaalirira wakati w'emyaka 5 ku 10, era nga kati ekitongole ekiramuzi kyasazeewo nti waakiri kiteeketeeke omwezi ogw'okulaba nga emisango egisinga egy'eby'ettaka giwulirwa mu nkola ey'okutabagana. Honorable, ensonga z'ettaka ne Kasande eyo gye ziri nnyo. Emisango gino ekibba ttaka n'enkayana ku ttaka okweyongera ennyo, olowooza obuzibu buvaawo? Ati obuzibu bw'ettaka weebuva entandikwa yaabwo be bantu ababba ssente za gavumenti ate ne bagenda mu ttaka. Ati buli lwe babba ssente za gavumenti, ssente teziba zaabwe, baba tebakoze enkole. Kye bakola kwe kunoonya awali ettaka ly'oggula. Ebiseera bisinga amataka galiko abantu, ye ng'agamba ssente nziina, abbye obuwumbi 5, ettaka baagalako akawumbi kamu, ng'akwata miliyoni endala ebyo, ng'agenda agula ab'amagye, ng'agula abapoliisi, ng'abagamba njagala munyambeko ku defending ettaka lyange. Muntu waffe oli ali ku kibanja, jjukira that's a means of livelihood wabeera, kitegeeza akasente konna kayina kavaawo. Kati muntu waffe ono yaliddukidde mu ofiisi ya RDC, yaliddukidde mu ofiisi ya mubaka wa paalamenti, yaliddukidde ku poliisi kufuna obuyambi. Agenda otuuka eno yonna nga naggagga yatuukawo dda. Ofiisi ya RDC yateekawo ssente, ku poliisi we yali badde agenda yateekawo ssente, so nno ne mu kkooti yali badde afuna obuyambi. Ssente gye ziki? Ye mutuufu. Etteeka gwe ligamba yalina okubeera ku ki? Ku ttaka, kubanga abantu abamu balinako n'amalaalo gaabwe. Etteeka limuwa obuyinza okukola ki? Okubeerako. Ne bwe waali badde oguza ettaka lino ng'osanzeko ab'ebibanja, waali badde oyiiya engeri yonna n'obagula n'obawa essente n'obakompensatinga bulungi, oba n'obalekako n'osigaza ekitundu ekitali kiki. Naye abo abasajja ababbye essente z'omuwa omusolo ayagala bakole ki? Bagende. Kati omulamuzi yali badde asala omusango mu butuufu ali compromised. Omusirikale yali badde ayambako omuntu ono ali compromised. Ofiisi ya RDC eri compromised. Bwe yali badde adduka n'agamba nti oba agendeko mu ofiisi ki, bano baba bamusinga ekisooka ssente, bamusinga n'okumanya. Kuba ono eyazze okkiriyalinga ssente, tunze nkuyita kkiriyalinga, ssente yazibbye alina kyaziteekamu akikiriyalinge, enkyatunda ettaka eryo afune ssente bamubuuze wazijjawa, nti natunda ki? Natunda ttaka. Nga we yazijja walabika. Nga we wazijja walabika. Kati abasinga obungi era amataka agali mu kkooti agalina abantu abangi abagobwako babbi. Ensibuka eri awo. Ensibuka awo weesinga okubeera naki? Ennene. Kubanga ffe gye tubeera, bwe mubeera ku ttaka nga landiroodi waawo, ne bw'aba ayagala kutunda mwana wattu ayita ggwe. Kama munnange akabanja ako nkaagalamu ki? Ssente zinoonye. Takubuuza na kubuuza oba oneesobola. Gamba noonya z'ofunye zikole ki? Zireete. Abasa abasinga. Naye ono landiroodi azze avudde Kampala, ebyapa bamubiguliza Kampala, beebo. Chairman ero C1 gwe basooka okuyitamu ne balyoka bamukuba essente. N'aziba amaaso. Opinion leaders abaali badde bataasa ne babawa essente. Kati awo omubbi w'ettaka, omubbi w'ensimbi z'omuwa omusolo wabeerera n'amaanyi ag'enkizo. Omusango lwaki gudileyinga mu kkooti
gudileyinga lwakuba yoono omugagga ali mukukolera ku ttaka we yagobye yakugobyewo eri bonge mu kooti bagamba status quo remains kitegeeza aliko yakolerako kati eri omusango tebalina gusala paka lwonoofa ggwe oba paka lwolibivaako nopondoka n'obivaako kakati omuntu yenna gavumenti yonna eyagala okutereeza sisitimu y'ebyettaka kisooka olina okulwanyisa enguzi olina okubeera ready mu gavanensi yo okulwanyisa enguzi bw'onookendeeza ku babbi b'ettaka b'ensibi z'omuwi omusolo ogenda kukendeeza ebizibu by'ettaka by percentage nnene nnyo wano e Kampala poloti zaawo abantu abagulako ettaka e New York ababeerako e New York bagamba poloti za wano ziri ku bbeeyi emu neze New York wano e Kampala wa bw'oba ogulawo poloti n'ebibuga ebirala mu nsi yonna lwaki baana abbe ssente nga buno buba busente kwezo zakoze eki zabbye so simanyi oba abantu basobola okuntegeera gye nvudde wange n'abampuliriza naye weewe ekyokubiri ng'ekyo tuvuddeku ng'otuvudde ku kyababba ssente tuyina weak justice system yaffe ate si nabyattaka byokka justice system yaffe eri weak nawaabako omusango e South Africa naye bwe nawaaba omusango e South Africa twali tukayana byabufuzi naye baŋŋamba apply online nenteekamu omusango gwange nenkola attachment nengiteekamu wayita essaawa 2 nga bampadde omulamuzi agenda okwajudicating ensonga zaffe nabiteekamu ssaawa 3 ku makya ku ssaawa 5 omulamuzi gwe bampadde nanzirira nangamba I've been appointed assigned to adjudicate your matter ku ssaawa 8 nantegeeza nti enkya ku ssaawa 4 ngenda kuwuliriza sayidi zonna era n'atubuulira ebyokukola biki ne bali bemuwaabidde mu basaavinge ku ssaawa 4 n'awuliriza ensonga the following day ku ssaawa 8 nga tetusisinkanyeeko wantu wonna byonna biri ku mutimbagano byonna ku ssaawa 8 era n'okuwuliriza ensonga zaali ku mutimbagano nga tuli online gwe noagiwinga kesi yo nonagiwinga kesi ye ne musubmitinga ssaawa 8 enkeera omulamuzi naawe ensala ye n'akugamba n'okugamba bw'oba tomatidde na nsala yange eno ye process ya apiiru. I was so impressed nengamba wow fe waffe omuntu atana okutya okuyimuka okuva ewagenda awaabe ekisooka nga weeraliikiridde nina okufuna balooya kale nawali naffe twafuna balooya naye weeraliikirira sente z'enguzi weeraliikirira sente za transport weeraliikirira ebintu bingi so justice system yaffe wano ekyali wiiki nnyo nti oteekayo omusango ne wayitawo emyaka 2 nga tebakuwanga na response obuzibu tolabanga kati eyakugobye ku ttaka katono ekyokuba nti emirimu egyaffe gitambula kasoobo mu nsiga eddamuzi tolowooza nti waliwo okubanga tewali oba busobozi bumala abalamuzi batono resources oluusi ziyinza okuba nga nazo tezimala ekyo kisobola okubeera part of it naye ekisinga obukulu ye value system omulamuzi ono yafunye ebitiibwa oba bwe yafunye buvunaanyizibwa kati abalamuzi baffe abasinga bafuna bitiibwa era n'abeera wa kitalo nnyo nnyo abafuuse katonda so nga ate mu justice systems z'amawanga amalala ono aba afunye buvunaanyizibwa oyambako ku adjudicatinga matters n'okuyamba society okutambula in a harmonious manner. Ekyokuba nti abantu babonaabona n'emisango gy'ebyettaka mu bitundu eyo abakulembeze baabwe naddala abalondebwa bo bennyini be beerondera ne batafaayo kuyingira mu nsonga zaabwe kubayambako wano na wali osobola okusanga omuntu nga tamanyi nawe batambula genda ku kooti
naye ng'abakulembeze be yakeereza n'alonda. Ebimu ku bintu bye tusinga okubeeramu. Biki ebirobera abakulembeze abamu okubeeramu? Maybe oyo omukulembeze nga waali tewaliiwo nsonga za ttaka. Naye omukulembeze yenna ng'ali serious. Ensonga z'ettaka zizimu ku nsonga ezisinga otumalira obudde. Nze ku meetings 10 zenkuba ekassanda. Mwenda ku zo ziba za ttaka. Mu meetings 2 ze bampitamu 15 ku zo abantu nga be bakuyise ziba za ttaka. So kizibu nnyo okuleka ng'oyo be bakwatiddeko okulya akalulu abo baba tebabitegeera. Naye ng'abantu be bakulonze, ng'abantu be bakusitudde bajje bakuteeke mu nsonga, tewali ngeri yonna gy'osobola kugamba togenda kusalako odde ebbali ng'emisango gy'ettaka gikola ki gigenda mu maaso. Problemu eri emu. Abalamuzi baagala kulaba ku nnabyabufuzi mu misango. Babagobamu. Simanyi. Batabuka. Bwe mubibeeramu babagobamu. Nze nagendako ne bassentebe bange nga waliwo omukyala abagoba ku ttaka era ng'abawaabidde. Omulamuzi oyo mwerabidde erinnya olwandabako nga ndi member wa parliament nzize mperekedde abantu bassentebe n'olukiiko lwe lwonna n'abayingiza ekkomera n'agamba guno omusango nja guddamu okuguwuliza omwaka ogukola ki ogujja. Lwakulaba ku gwe mubaka wa parliament. Kulaba ku nze naye nategeerako nti balabika baalina negotiation gye baali bakoze nkola ya kintu kidoogo. Olwandabako n'amanya eyo pulaani ekoze eki pulaani efudde. Kakati kyekiri kyenzirayo nti sisitimu yaffe eri wiiki abantu abali ku life and death kuba bannange ensonga z'ettaka za life and death okufa kubanga omuntu wano waaba akuumidde abaana be waakuumidde famire ye talina wantu walala wano waali bwakuleetera omusango ogwo wali badde toguterekamu yadde eddakiika bangoba ku ttaka ogwo omusango gwali badde gusula. Abalamuzi baffe singa bamanyi obuzito obuli ku kintu ky'abangoba ku ttaka ogwo omusango yali badde aguwulirirawo enkeera era n'awa ne judgment ne gwe batutte mu apiiru nakyo ne bakikola mu bwangu kubanga ensonga z'ettaka abantu bakirabanga ebintu ebyokusaagirako but it's livelihood. Abantu kwe bali kubanga okimanyi nti munnayuganda ekimu ku bintu byasooka okugula nga tonnawasana mukazi osooka gula kataka ng'ovubuka bwoti bwebanga kitaawo n'ennyoko tebakupulaningira kubeera na ttaka kyosooka okugula bwoti tonnalaba okweteekateekayo ne mwana muwala okulaba nti oli sirias olina omugamba nti nina poloti olina omugamba nti mbeera wano naye omwana mulenzi yeeseetinze amaze okuzimbako akayumba ke bawannyondo ne bajja ne bakasuula omulamuzi ogw'omusango n'ogutereka kyova olaba nkugambye justice system yaffe eri wiiki nnyo era yalibadde ng'eyo gyeri waggulu evaayo nekkirira wansi neemanya lituliwo kutaasa baki kutaasa bantu. Nze emisango mingi gyebadde mugundi mu makooti ewange oluusi n'obawerekeraku oluusi n'olemererwa naye ng'abantu bangi bali mu makooti babeera eyo nsonga za ttaka naye nga lwaki babalamuzi ndowooza simanyi bunafu bugundi bwe bayitamu naye ndowooza tebannakiwa nnyo priority kwenkana bwetaavu bwakyo. Omulamuzi ng'akambuwadde n'aggalira be wali n'asazaamu bye yali akola byonna tolowooza nti eyo yalibadde entandikwa yakumanya nti kati wano wateekwa okubaawo ekikyamu olina okulaba era nakola ekisoboka okulaba nga natambula emitendera gyonna nga ndaga injustice eyakolebwa ku bassente baabo era kinayambibwa nti akakibundi y'abamugemerero yabeerawo abantu abo bafuna justice ne bateebwa mu makomera n'ettaka ne liddira abaki abatuuze otherwise kyali kibaddewo omu yali anyiize lwakubanga bajja bazunga n'omubaka wa parliament mu kooti ye baagala mulabisa ndowooza
ate nga nange nali naakafuuka omubaka wa paalamenti nga ndowooza si kibi nnyo kuwerekerako bantu bange muki bwekyandibadde kyetaagisa bwe wabeerawo obudde. Yes. Honorable policies ezisinga zikolerwa mu paalamenti, buli kimu amateeka gakolerwa mu paalamenti. Bw'otunuuliramu ekitongole ekiramuza enkola yakyo ey'emirimu, mwenga ababaka ba paalamenti tolowooza nti munenyezebwa okubanga oba oliawo mwefudde bakyesirikidde nga bino byonna bigenda mu maaso ne mutagamba nti awo abeerewo enkola bweti abalamuzi bwe baba nga beeyisa bwe bati tubadde tuteesa kino kyekiba kikolebwa ng'ababaka. Kakati enneeyisa y'abalamuzi ffe ng'ababaka tetugiinaako nnyo maanyi, naye ate muyina obusobozi obutebolinga. bwe tukola amateeka tugakola nga tetumanya ani agenda galamula, era tukola amateeka accordingly nga paalamenti. Ataputa amateeka n'ogateekesa n'okulaba nga waliwo justice, yoli omulamuzi liri siga lya njawulo. Entambuza gye batambuza mu paalamenti tesobola kuva negamba mutambuza bubi mutambuze bwe muti. Paalamenti tekisobola kuba liri essiga lyetengeredde. I know you are independent bodies, but you work hand in hand. Work hand in hand. The best you can do is to go and talk to the superior person. Era bye tukola. Naye tosobola kugenda n'oleeta motion mu paalamenti n'ogamba kaakati abalamuzi baluddewo okusala emisango gino. Ekyo tekisoboka. It cannot be debated. Tekisobola kugira mu matters of national importance. You can raise it as a matter of national importance. Naye parliament esobola kukeera nkya neekola resolution. Eneekola resolution nti katusazeewo mu abalamuzi temudda mukola bwe muti ne bwe muti ne bwe muti. Tekisoboka. But at least n'okukyogerako nakyo kikola. Okukyogerako through a matter of national importance and you inform sigeddamuzi kisoboka. Era ne through social media osobola okukola ekyo ba through talk shows nga zino osobola okukikola. Naye tosobola kutuulanga paalamenti ne mugamba nti nga paalamenti mutudde muteesa kusiga eddamuzi nga bwe lirina okukola emirimu gyalyo. Tekisoboka. Okay. Mu bigambo ebisembayo Honorable Tuwumbewumbe byonna oba olina akatalekeka oba osooka okubire naddala ku nsonga eyo yennyini. Ensonga eyo yennyini maybe gye nsobola okusabako just kusaba sikulagira. Bakama baffe abalamuzi, nze mbadde mu nsonga zino ndabye abantu ababonyeebonye, ndabye abantu obulamu bwabwe obufudde kubanga essiga eddamuzi terikoze mu bwangu. Bwetaagisa kulaba nga abantu abo bayambibwa. Yeetaaga odyongerayo abalamuzi n'okulyongera ku ssente. Njagala kubasa maybe nze era support yonna nejja mu paalamenti ng'egamba abalamuzi twagala kwongera ku balamuzi bulijjo tuwa support eyo. Mbadde ku budget committee naye ng'abalamuzi buli lwe bajja ne bagamba nti twagala kwongera ku nnamba y'abalamuzi. Ebiseera ebisinga mbadde omu ku abo kuba mmanyi abantu kye bakola ki kye bayitamu. Naye kyalibadde kirungi nnyo ng'abalamuzi be tuyina nammwe mumanya obunkenke abantu baffe bwe bakola ki bwe bayitamu naddala ku nsonga z'ettaka naddala land matters. Disputes ezo oluusi zigenderamu n'obulamu bw'abantu, oluusi ziba between families, oluusi ziba between a poor person and a rich person. Abantu ne baluzinga obulamu bwabwe. Nina mukwano gwange baali nakaseke eyo nga yakamala his first money to earn zaali $8,000,000. Muvubuka muto yagenda yagula yiikaazi ze nakaseke eyo mu kyalo. Bw'agula yiikaazi ze nakaseke mu kyalo omugagga n'ajja ttaka n'alizingako. It is 12 years now. Tebiggwanga tebafunanga bwenkanya. 12 years. Eyaligulanga muvubuka kati musajja mukulu. Mu kifo ky'okunoonya ettaka alwanira ettaka eddala ali bize anoonya kununula lino. Obudde bonna bumaze ku ekyo. So singa yafuna obwenkanya mangu yalitegedde nti balitutte n'addamu ne yeeyiya oba n'ategeera nti balitutte oba ne limuddizibwa n'atandika okukola ebirala. Enkola naye okutabagana eyaleeteddwa kooti enaamalawo embeera eyo. Katusuubire n'ebina kyeneekola.
kale program Kingdom Torch olunaku olwaliro bwe tutambudde nze Munasingo Mary Namirimo tubadde n'omubaka Patrick Nsamba bwe tutambudde nkukungwa bukunzi nkowola yonna gy'oli ojje weetabe mu kusaba kw'olunaku olwaliro Friday Miracle Overnight wano ku CFC Mengo mu Kisenyi nga bwe tubeerawo bulijjo abasabi baatandise dda jangu otwegatteko osobole okukwasa Mukama Katonda obulamu bwo musule bulungi mweraba.